Yes, good morning with you. We have just had a meeting which I've chaired together with the Secretary General, and we have had a meeting of the two candidates in Kampala, Woman MP. At the party, we had noted that the situation was a little to levels that may counter our best interest at the party. We had had a very fruitful discussion, and we have agreements between candidates as usual, and I invite the chairperson of the Electoral Commission to come and speak to us about the outcome of the meeting. Mu Uganda, tubadde ne meeting olwaleero ku makya. Tubadde ne meeting olwaleero ku makya nga twogera ku nsonga ddala ekutta akati mu Kampala. Bano abakulu bonna bamemba ba party, Honorable Shamil Malembe, Zahara Julika, bakaada balungi ab'ekibiina, naye kampeyini ebadde ekutta akati wano mu Kampala ebadde etuuse okutandika okukosa ekibiina, nga abawagizi baffe beetemyemu batandise okwogera n'okulayira buli omu okufiira ku munne. So ne tusalawo tubayite twogere namu. Pulezidenti yatusabye twogere nabo, bwe twogedde nabo tubasabe tutuusikiriganya. So tulina bwe tutuuseeko nabyo, abakulu bano tubeebaza, tetugenda okusaba chairperson waffe w'akakiiko k'ebyokulonda ajja abituyitiramu bye tukkaanyizaako nti bwe tugenda mu maaso bagenda kubiyimirirako, okubitambulirako, obutabivaako, obutaddamu kuwuliza ebyo bibadde bigenda mu maaso. Nsabe chairperson waffe tusazeewo. Good morning, members of the press and Ugandans at large. We had noticed a very toxic environment between the two ladies who are running for the Woman Member of Parliament of Kampala. So we had a meeting this morning, a very fruitful meeting. We had a very fruitful meeting with the two candidates actually, and the outcome of the meeting is that the supporters of the two candidates should desist from any kind of smear campaign, and the candidates also who are supporting the two MPs should not be found doing so, because if this continues, the EMC has the right to disqualify both the candidates or any of them if found guilty. And it will not only stop at these two candidates, even the supporters who are also candidates and fueling the fight between the two camps, they will also be disqualified, depending on who is found guilty. It may not be the two of them, like I have said, but any other candidate who is fueling the fight. This is not good for our party, and it's not good for Uganda at large. So we highly condemn what this is not a do or die campaign. The two girls you see, the two ladies you see here are our sisters, and they are members of NUP. So none of them is above the other. This is just a campaign. At the end of the day, once the flag bearer emerges, then life continues. Then the other one would be, I will have no reason not to support the person the party has chosen. So please, members out there, just know around this time, there are also people who are using that to fuel more fights between the two of you. These ladies are not the cause of the fight, but the supporters out there. And also the regime is using other people to fight us using the two ladies.
And now we are concentrating on this as they are taking over Kampala. So please, members out there, do not allow this to happen. But if it continues, like I have said, we have no right, but we shall disqualify either of them or the two of them, and also the other candidates who are out there and found guilty. Thank you so much. Bannange mwasuze mutyeyo mwenna Bannayuganda. Erinnya Dr. Ivan Sempujja, Vice Chairperson wa EMC. Ku makya kwa leero kuno tubadde n'olukiiko olwo olukubirizibwa Deputy President waffe Honorable Mwanga Kivumbi wamu ne Secretary General w'ekibiina era wamu ne baganda baffe bano bannyinaffe bano Honorable Shamim Malende ne Honorable Zahra Rwirika olw'embeera ey'enjawulo ebadde wakati waabwe era ebadde wakati wa zikampu zaabwe nga bwe tubadde tulaba emabegako ebbanga eriyise. Naye eky'omukisa omulungi nti olwaleero luno mu meeting etudde tusobodde okufuna okukkaanya ne tutuuka ku nzikiriziganya ey'ekika ekyawaggulu, era tukkaanyiza nti okuva n'olwaleero luno bakandideeti bano bagenda kweyisa era bagenda kutusaba, bagenda kutuyamba basabe abantu baabwe abawagizi baabwe ab'enjawulo okusobola okubeera nga beeyisa mu mpisa eraga nti ffe National Unity Platform okuwa values zaffe ya mpisa. Kaakati era tusazeewo netugamba nti bano bombi kampu zaabwe ez'enjawulo bwe banaagenda mu maaso n'embeera eno, ffe ng'akakiiko k'ebyokulonda tujja kuba tebatulekedde kusalawo kuki kulala okuggyako okufulumya bombi okuba disqualifyinga mu lwokaano luno oba okudisqualifyinga omu ku bo nga anaaba asangibwa ng'omusango gukoze eki, ng'omusango gumusinze. Era tetujja nakoma ku ekyo olw'ensonga waliyo ne bakandideeti abalala abeesimbyewo mu bitundu eby'enjawulo wano mu Kampala nga balonda enjuyi agwa ku ludda lumu oba oludda olulala nga bakozesa emitimbagano gyabwe egy'enjawulo, bakozesa influence yaabwe okulaba nga bongera okugabanya mu bantu bano eno. Era nabo bwe tunaaba tumusanze ng'aligirudde ng'era candidate naye tujja kumudisqualifyinga. Ffe nga EMC tuyina obuyinza obwo, era njagala ntwala omukisa guneno n'okulabula abantu abalala bonna nga ovudde ku bano nti olw'okuba leero tuli wano ku bano naye si nti n'omulundi omulala n'abalala bwe banaafuna obukuubagano ng'era tutuula mu lukiiko lwerumu era tutuula mu lukiiko lwerumu. Nandyagadde tutwale omukisa guneeno abantu bonna bakandideeti abali eyo abagezaako okukozesa okuteekawo embeera eyo tuleetamu enjawukana ez'enjawulo beewale nnyo bino meeting eno ebivudde mu lukiiko luno nabo bakandideeti abalala bonna bibakolako nti teri candidate akirizibwa kubeera nga asaba campaign ya candidate omulala ettosi. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege katukozese omukisa guno okulaba nga tuyita ku baganda baffe bano nabo babeeko bye boogerako eri eggwanga. Thank you very much. Good morning to you all. First of all, it was a very good engagement that we have had this morning. Very encouraging and very supportive. We are the candidates in the race of woman MP for Kampala. So we agreed and committed that first of all, we are National Unity Platform. 2, we are putting the party first in all that we are doing. 3, we want to campaign with respect to each other, me and my sister, Honorable Shamim Malende. 4, we are urging and calling upon all our supporters to desist from insulting each other for the good of our party, the National Unity Platform. 5, I am calling upon all our social media personalities, our friends, our supporters, everyone out there to please campaign for us with respect
we should stop the insults. 6, for the good of the party, me and my colleague, we should stop the blackmail. It is destroying the party and inflicting on our values. We should stop that. 5, lastly, we are committing to be obedient, to be good to this cause, and to abide by what has been said from the meeting that we have had this morning. Oluganda mbalamusizaako mwenna era assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubadde meeting eyitiddwa Vice President w'ekibiina kyaffe ne tukkiriziganya ku bino wammanga. Yeffe abakandidates abeesimbyewo ku bwa Women MP obwa Kampala, ffenna tuli bakulembeze, tukkiriziganyiza nti tuli National Unity Platform. Tukkiriziganyiza ekibiina kyaffe kya NUP tukiteeka number 1 mu birala byonna byonna ebijja. Tukkiriziganyiza nti struggle gye tulimu eriko abo abanyigirizibwa tuleme kufaanana ng'abo ate abatunyigiriza. Era tukkiriziganyiza nga tugenda kusaba abawagizi baffe bonna gye bali yonna gye bali bambi tukampeyininge, twewagire mu bulungi nga teteri n'omu avumaganye na munne ng'abawagizi. Nsaba abo aba media, mikwano gyaffe abatuwagira bave ku mbeera ey'okuvuma bacandidates ab'enjawulo. Kubanga kyekisinga obulungi. Ekisembayo ffenna tulekeraawo okwewaayiriza n'okweyogerera ebigambo ebikyamu bwe tuba twagala okuzimba ekibiina kyaffe. Si yaffe ffekka abali mu reesi eno era nga tugenda kusaba n'abalala batulabireko. Era ebimu ku bisaliddwawo ebirala nti n'abo bacandidates oba abo abeesimbyewo abafunye side tiimu gundi bw'onoosangibwa bw'ovuma munno oba nga nammwe mwevumye eyo gye muli, tebagenda kuddawo kubaawo kino ekibaddewo leero, bajja kujjamu. Naffe bwe tunaasangibwa ffe ababiri ng'omu azzeemu n'ayisaamu munne empisa embi ne tuvumagana, bajja tujjamu ffembi, oba oyo anaaba akoze ensobi bagenda kumujjamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsaba emirembe n'obwenkanya bibeere mweno ensonga. Good morning, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to thank the leadership of the party for this engagement. It is true we've had an engagement this morning that has been fruitful. And I'm not going to repeat everything because the Deputy President, the Chairperson of EMC and the Deputy have spoken it all, including the Honorable Speaker. So my emphasis would be that we have agreed to engage in this campaign with total respect. We have agreed that each camp should campaign with respect. We should stick to the values of our party, because without the party, then there is no hope for a new Uganda. We should focus to achieving the main goal, which is to take us to the promised land by leading our President, Kyagulanyi Ssentamu, to victory. That is what all Ugandans are waiting for. Being members in the party, with sisters, we see each other as sisters, and we feel there is really no need for this ceremony. So kindly, we have agreed with my sister
in the presence of these leaders that we shall not encourage from her side or from my side personal attacks trying to demean any one of us. The unjustified attacks should not continue. And I want to urge all our supporters and the media to always report accurately. Olunaku lwa leero tubadde ne meeting eno olukiiko olubaddemu abakulembeze baffe ab'ekibiina nga bakulembeddwa Deputy President, Secretary General, Chairperson w'akakiiko ka EMC ne Deputy we wamu ne competitor wange. Tuli basanyufu nti tusobodde okwogera ku nsonga nnyingi naye ng'okusingira ddala tusoosowaza ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Sigenda kubiddamu byonna kubanga ebisinga obungi Chairperson w'akakiiko abyogedde wamu ne Deputy President ne Deputy wa EMC. Naye ng'ensonga esingako obukulu tukaanyiza nti ng'olwokaano luno lugenda mu maaso olw'ekifo kya Women MP Kampala, buli kampu yonna efube okulaba nga terumbagana kinnaayo olw'okweyagaliza ekifo. Era nga ntwala omukisa guno nange okutegeeza abawagizi bange okuba nti tugoberera ekyo ekyokuba nti tusigala nga tukulembeza ekibiina kyaffe n'obutalumbagana. Kimanyi bulungi nti kampu ya munnange nabo bagenda kukola ekyo kyennyini okwetaaga. Tusazeewo ng'era bwe kibadde kiri nti tulina okukulembeza Uganda empya kubanga ekisinga obukulu mu Uganda abantu baagala victory oba obuwanguzi obubatwala mu ntebe ennene. N'olwekyo tusazeewo okubeera nga n'abawagizi baffe twogera nabo era n'okubeera nti tuba encouraginga okuba nti buli omu awagire gw'awagira kuba alina eddembe lye, naye tewali alina buyinza kutuula wantu wonna nafoola candidate omu olw'okuba nga alwanirira obwe. Ekyo tugenda kusitiikingako era tukikolereko. Njagala okutwala omukisa okwogerako n'abamedia okubategeeza tubasaba okuba nga muripootinganga mu bulambulukufu buli kimu abantu basobole okwesalirawo ku ebyo bye balaba ebituvaamu. Mwebale nnyo. Okay, two small clarification. One, inherently campaigns are disagreement. Wherever you see people competing, they have disagreed. And disagreements divide. But campaigns in Uganda, and especially for forces of change, should not reach a level of being subversive to the cause. Kantube mu Uganda, okwesimbawo ne muvuganya kitegeeza temukaanyiza. Ate obutakkaanya kitegeeza mugenda kubaamu kampusi nnyingi. Naye tetwagala butakkaanya okutandika kusekeeterera mulimu gwaffe omunene ogw'okuzimba ekibiina n'okuggyako General Yoweri Kaguta Museveni. Lwakuba abantu abatambulira wamu twawukanye. Era tetugenda kukoma wano. Eno ntandikwa. Ofiisi yange yaweebwa omulimu ogwo harmonization okwanaganya. Era ndowooza eno ntandikwa. Abakulu bano tugenda kugezaako okulaba. Era tukwatagana, tukkaanye nga bwe tuganye tukkaanya ku bifo ebiki ebirala. Katonda nga tusobozeseza. Be kinaaba tekiganye omukulu ono ajja balabula alangirireko omu anaaba afunye fulaga era tusabe omulala amuwagire. Naye nga ofiisi yange etandise kati kuva leero okulaba ng'ensonga ya Kampala ero eteekawo kye tuyita harmonization tusobole okukola ki okukale. Kati mu abawagizi abali eyo wansi, please, buli alina emmundu ne beeba yafunfugu tuteeke wansi. Ate bw'oba oyagala bwa kansala naawe ne tukulaba mu lwokaano luno
nga naawe okolamu empisa embi yakaming after you. Akakiiko k'ebyokulonda bwe kanaavaayo nga kakwasa bano empisa naawe kajja kukima. Era bano bwe bataakomye ekibiina kino kigagga, bombi bano kijja bajjawo tufune omuntu omulala badde mubayite wano nomination, tufune candidate omulala, ababiri bakole ki baveeyo. We can't lose because of one seat eye Kampala. No one should shed blood. Tuli mwana waffe agenda kufa kwekubagana lwa kifo kimu ekyaki mu Kampala. N'abalala n'abawa foot soldiers n'abalala tubasaba mwenna mukakane nga 15 nga ziwedde 16 tujja kuba tufunye omuntu omu agenda okubeera memba waki wa parliament ate yajja okuwangula kyekirungi. N'olwekyo tubeebaza era tusabye bano kyebatabagambye bakooweerezaayo mu WhatsApp buli ku makya beebuuzeeko beetoolere ne ku salaamu. Kati bonna bahajati beetoolere ku salaamu mwasuze mutya olw'omu baba afunye obuzibu gambo mwawe. Era n'olwekyo tugenda basaba mu maaso wano bajje bakole handshake ey'akabi gye batajja kuvaako era tukakase nti bali muntu ki omu. People power, power, power. People power, power, power. NUP everywhere, everywhere. NUP. People power is our power. Our power is our power. NUP is our party. Kyagulanyi is our president. You have any question? Kunga Shamim Malende Kunga. Now come on, yes, Banang, Sakaneko, Kujaku. Because in the Super Lavin to be a way, actually, mugenda kuta mukwate mu ngalo wano ku kifaananyi era mwekwate mu ngalo awo. Best trainer. Campaign without any Best trainer. best trainer. Kumujja lukala luno.